Ngoma sagala galamide ekedde kuvuga ku mbuga y'essaza Kyaggwe esangibwa ku kyalo Gulu mu tawuni y'e Mukono n'ekigendererwa eky'okukunga abantu okwetaba mu Bulungi Bwansi obw'essaza lino bwe butongozza okutandika okukolebwa mu bitundu eby'enjawulo ku mbuga y'essaza y'eggombolola Mituba 4 Kawuga bw'ekoze Bulungi Bwansi ate Mituba 9 Ggoma bo balongoseza mu bifo eby'enjawulo omubadde obutale enguudo wamu n'obutawuni obw'enjawulo nga bakulembeddwamu omubaka w'abavubuka mu Lukiiko lwa Buganda Ankigudde Namayanja. Tulabye nga abavubuka ate be basingotema emiti nga banoonya okwokyamanda so nga tebamanyi tebaba batabu butonde bwansi. So tukubiriza abavubuka bonna nga otemya emiti tusaba mwena mukole Bulungi Bwansi musimbe emiti tulabe nga tuza Buganda ku ntiko. Ye omutaka Kaddu Namutwe ne Eric Sekabembe nga yakulira ebyobuwangwa n'obulambuzi yennyamidde olw'abantu abatafaayo kwenyigira mu kulongoosa mu bitundu mwe bakolera n'abategeeza nti kino kikyamu. Bulungi omulamwe gwa Bulungi Bwansi gutambuzizibwa okuviira ddala emabega ku bajjajjaffe nti Bulungi Bwansi yakolebwanga ku kyalo ne tulima amakubo era ne tulima enzizi. Bulungi Bwansi mutima oguzza awamu okukolera awamu naye ennaku zino weesanga nti ekintu omutima ogwabwoyo gwa Bulungi Bwansi gwaggwa mu bantu buvunaanyizibwa bwabwe nti okweyonja kitukakata koffe ng'Abaganda teffe nga Bannayuganda n'olw'ensonga eyo tusitukiddemu labanga tukola era n'amakomolola amalala gakola abavubuka beetabyemu ky'okusimba emiti tugenda kugezaako naye era twongera ebyo byonna tubikola nga tusimbulira ku bubaka bwa Ssaabasajja bw'amatikira g'omulundi ogwasatu. Ssaabasajja Kabaka yatutegeeza nti obwakabaka bwaddawo naye tebuyina buyinza na tuli mu kaweefube w'okukuza ameefuga ga Buganda yesaawa tulwanire obuyinza bwaffe bw'obwakabaka. Ate mu disitulikiti y'e Buikwe mu ggombolola ya Ssaabagabo Ngogwe mu Kyaggwe basazeewo okusimba emiti okusobola okuzzaawo emiti abantu gye bagenze basaanyaawo era nga wano babasomesezza emigaso gy'emiti. Tugenda wali njogere ku muti gwaffe ogulabika nti gwamwafu lwaki gubaze ebbanga eryo abantu bona bakolaolw'ensonga abasinga bagikoze nze ngenda kusimba omuti guno